Olwatuka. Waliwo kabaka ono yali mugagga era nga mugagga ddala. Naye kabaka ono yalina abakyala be bali bana. Naye nga kabaka ayagala nnyo abakyala abasatu nga era abasukulumya nnyo. Kabaka ono yayagalanga nnyo omukyala namba nnya kubanga kekali akakyala akato mu myaka nga nateera ke yakawasa. Yakagalanga nnyo kakyala ke era yamuleeteranga ebintu ebirungi, yamuwanga ebirabo entakera, ng'amuleetera engoye ezakabi, ng'amuwa jewels eziri expensive, era nga amuwa ebirabo biyitirivu. Omukyala eyali namba satu, kabaka ono yamwagala kuba yali mukyala mulungi nnyo era ng'akira ku bakyala abasatu abasigadde. Omukyala ono kabaka yagalanga nnyo okumwelagisa era bwe yalinga atambula mu bwakabaka obulala bwonna yatwalanga omukyala we namba satu. Enno yeerage eri bakabaka abalala nga bw'alina omukyala emboseera alabika obulungi ennyo atematemagana nga ettaala. Kabaka ono ate omukyala ye eyali namba bbiri yamwagalangako nnyo okumwebuuzangako olw'ensonga nti omukyala oyo yali mugezi nnyo ebisukkulumye era nga tamanyi bano banne abasatu. Omukyala oyo kabaka yagendangayo singa yabanga abuliddwa ekyokkola oba ng'ali sitaaka ku disizoni yonna, teyakolanga kya kusalawo kyonna nga tasoose kwebuuza ku mukyala ono kubanga yali mukwata mpola nga musirise era ng'alwawo okusalawo naye tekyeyasalangawo kyabanga kyannamaddala era kabaka yamwekubangako nnyo ku nsonga eyo. Kabaka n'abanga omukyala namba emu amwewala nga tayagala nakulya kintu kyonna kivudde wa mukyala oyo olw'ensonga nti ye mukyala eyali bwe yatandika naye nga mukadde ng'alina embugubugu era nga tasobola kumwesembereza ng'amwesammula ng'amugoba eri wabula nga ayagala nnyo abakyala be bano abasatu kuba baali bakyali bato era nga bakyalabika bulungi ddala. Kabaka ono omukyala oyo teyamuwanga kadde naye nga omukyala oyo yali mwesimbu nnyo eri kabaka yatandika naye yakuuma ebyabugagga bya kabaka yalabiriranga kabaka era yabeerangawo mu buli mbeera yonna nga talina buzibu bwonna era nga mwesimbu. Naye kabaka ono bwe yabeerangaawo yabeeranga ayagala nnyo bano abakyala be era yatolanga akadde okubanga abanyumiza emboozi ezisanyusa, yatolanga akadde n'azanyangako nabo ku mizannyo egy'enjawulo, yabatambuzangako n'abatula mu bifo eby'enjawulo ne bazanyagula omuzannyo ne bazanyanga guli, yabawanga obudde obumala era nabo tebeebowanga kubanga baabeeranga basanyufu nnyo buli obalabanga omwami waabwe atudde awo ng'abafaako nateera ng'abawa akadde nga bazannya emizannyo egy'enjawulo nga basanyufu era abakyala bano tebeberangako nabuba babeerangawo nga bakwataganira wamu naye nga kabaka bonna abaagala ate nga buli omu alina kyamwagalako ekyabeeranga special n'amugulumiza okukisinzira ku ekyo kiki kyakola ki kyali. Naye olunaku lwali lumu baali bakyali mukazannyaawo bagenda mpola bazannyazannya kabaka yagwamu amaanyi mpola nakkirira mpola nga obulamu bugenderera. Yawulira ekintu ekyali kimusimbye n'awulira ng'obulamu bugenderera. Jjukira nti kabaka ono yalina ekirwadde. Ekirwadde ekyo baali bakijjanjaba ne baali bamuwayo kyansi yali esembayo nga bamugambye nti kabaka olunaku lw'oliddamu okugwa wansi tolidda ngulu. Kabaka ono bwe yali amaze okukakkana wansi abakyala baagezaako okubanga bamuwooyawooya abeere ng'adda engulu naye nga kabaka ali mu mbeera mbi. Kabaka yagenda okwetegereza yanajjukira nti abasawo baamugamba nti niwegenda okubeera last chance yo bwona ddamu n'ogwa ku ndiri oyinza obutaddamu kufuna bulamu olw'ensonga nti obujjanja bye tukuwadde buweddeyo. Kabaka yeeraliikirira nnyo ng'alowooza mu essanyu ly'abadde alina n'abakyala be baneeno n'alowooleza abakyala baabadde nabo abana era nga basanyufu nga bali mu mbeera ennungi naye n'akubamu akafaananyi kigenda kubeera kitya
nga yabulidde obulamu bwensi nga agenze eyo nga agenda yo bwomu kabaka kwe kutunula tunula mu bakyala baalina n'agamba abakyala bange baneeno sobola kufuna ko omugwe ngenda naye nenema kweboa kabaka n'atunulira omukyala ono namba nnya akakyala akato keyagalanga ennyo yakatunulira n'agamba mukyala wange obulamu bugenda nkwagadde ennyo nnyo nnyo era mbadde nkwagadde n'okusinga abakyala bange bonna naye obulamu bugenda ngenda kugenda eyo ngenda embeera y'obwomu ngenda kwebowa naye osobola okukkiriza mukyala wange ne ngenda naawe waakiri n'embeera eyo naawe omukyala yanyeenya omutwe n'amugamba kabaka sisobola era yasituka n'ave wali kabaka n'atambula n'agenda kabaka neyewuninkirira kabaka n'atunulira omukyala namba 3 omukyala namba 3 ye mukyala we yatambulanga naye buli wamu namuga mukyala wange mbadde nga ntambula nawe buli wamu buli kika kya bwakabaka gye mbadde nga ndaga nga nkwagala nnyo n'olw'ensonga eyo osobola okukkiriza n'ogenda nange kubanga gye ndaga ngenda kubeera lonely ngenda kubeerayo bwomu okkiriza ntugenda ntubeeranga ffenna mukyala wange omukyala yamutunuulira n'anyeenya omutwe n'amugamba kabaka ky'onsaba kiri beyond my decision nkyali muwala muto ate ndi mulungi banja bagenda okundaba sisobola genda naawe omukyala n'agaana era n'asituka n'atambula n'aleka kabaka ng'atawa ye n'agenda kabaka n'atunulira omukyala namba 2 omukyala ne yali omukyala we kagezi munnyo n'amugamba mukyala gwe obadde kagezi munnyo wange era mbadde nga nkwebuuzangako mu buli kimu kyonna tewali decision yonna gye nakola nga sikwebuuzizzaako nakwesiganga mukyala wange naawe osobola okunneesiga n'ogenda nange gye ndaga mukyala wange onaazikiza ntugenda ffenna omukyala yanyeenya omutwe n'amugamba kabaka wange eyo kye sisobola era naye n'avaayo mpola mpola n'aviira kabaka kabaka yagwamu nnyo amaanyi n'anyeenya omutwe ng'alaba obulamu bugenda abakyala bonna bamwabulidde bambi omukyala ono gwe yalinga aginowaringa omukyala namba emu ye yasembera mpola mpola nga newankubadde kabaka teyamuyita yayita abasatu balamba bonna ne bamudduka naye ye ono teyamuyita yeereeta yekka n'asembera kabaka waali n'amukwatako n'amugaa kabaka munnange nze ndi wiringi okugenda naawe yonna gy'olaga kubanga oli mwami wange nkwagala nnyo kabaka yatunulira omwami omukyala ono ne yeewuunya n'anyeenya omutwe najjukira engeri gy'abadde ignoringa omukyala ono ng'abadde abeana bali abakyala basatu ng'abaagala nnyo naye ng'ono tamuwakadde nga n'ebyokulya byabigoba kabaka ne yeewuunya nnyo nnyo nga omukyala asembedde akkiriza agamba nti kabaka ngenda genda naawe kakibeere ki era kabaka awo yeewuunya ne yeewuunyiza ddala ensi eno bw'etambula kale no munnange omulabi waffe omulungi bwe kityo bwe kiri mu bulamu bwaffe ffenna mu bulamu bw'ensi tulina abakyala abo abana abakyala abo abana betulina omukyala owookuna ye mukyala omukyala owookuna mu bulamu bwaffe gwe mubiri gwaffe tulongoosa omubiri gwaffe ntakera ne tugwambaza engoye ez'akabi ne tukubaka makeup ne twambala jewels ez'akabi ne twambala ebintu ebiri expensive ne tulabira omubiri guno naye ate akaseera okaba katuusaako okwabulira obulamu bw'ensi eno omubiri ogwo tuguleka mabega n'ebintu ebyo byennyininnyini bye twali twambala byonna tubireka mabega omukyala namba 3 ze ssente n'ebyobugagga bye twewaanisa bye twelagisa ku bannaffe okubalaga nti tuli baakabi tuli bagagga tulina ebintu ebirungi naye ate omuntu oyabuli obulamu bw'ensi ebyo byonna bisigalira ddala mabega tewalina kimu kyogenda nakyo omukyala namba 2 gy'emikwano n'ab'enganda bye tubeera nabo tubawo obudde bungi ne tubeera nabo ne tusanyuka nabo naye ate akaseera akasembayo kye basobola okutukolya kiri ekintu kimu kyokka kutuwerekerako nga tugenda emagombe ne basigala emabega tebagenda naffe ate nga tubanenya kubanga awo wekiba kirina okukoma ne tugenda naye ate omukyala namba emu ye mukyala ffenna ffenna gwe tutawabudde gwe tuignoringa naye ng'ate ye mukyala atambula naffe buli we tulaga ogwo nno gwe mwoyo omwoyo
Mwe kugenda nawe eri Katondawo n'okujajinga byonna byonna byobera okoze kisinziira ku mwoyo gwo n'ebyobadde okola. Naye omwoyo guno tetuguwadde budde, tetugulongoosa, tetufaayo kula bye tukola na kuma kiteekeddwa kola, wabula tuwa obudde ebintu ebi less important, wabula omwoyo guli very important, netugu ignoringa ng'ate gwe tugenda nagwo n'eri Katonda waffe. Tweyanziza nnyo, mubale kuliza story eno. Kansuwe tifunye mwe chokuiga, nze Nyondo Rozet, mwe bale nyo, mwe bale lidala.